Balamusizza nnyo wa ssebo ne bannyabo. Mwebale kujja musomo gwa leero. Olwaleero tugenda kutunuulira ku nsonga y'obusika. Na lwaki obusika tebukyatambula bulungi ensangi zino? Lwaki omuntu afa? N'afa n'obugagga bwe bwonna, emirembe, na buli kyabadde nakyo, n'ekitiibwa byonna ne bisaanawo. Ensonga eziri emabega w'ensonga eno, ensonga esookera ddala, ya ngeri gye tufunamu obugagga obwo. Mbabuulira amazima nti abantu bonna abagaggawala balina ekyama. Balina endagaano ze bakola. Bazikola mu buli nkola yonna. Kino omugagga tagenda kikubuulira. Naye abantu bano bakola endagaano. Wakati mu kumanya ne mu butamanya, bakola endagaano. Nja kuwa ekyokulabirako. Oyinza okuba ng'oli mu mmotoka ogenda kutula ddiiru. N'osanga masiikini ku kkubo. Ng'ali mu mbeera mbi. N'owulira nga kikukutteko. N'olyoka weegamba ggwe wennyini mu mutima gwo. Nti Mukama Katonda wange, ne mmala nkutula ddiiru eno. Ngenda kujja nnyambe masiikini ono. Ate si yekka, wazira ne banne bonna nga bwe bali mu katundu muno. Kubanga bannange eno embeera mbi. Kasooke ntunulemu, nnyinza kikola ntya? Nga bwe ngenda okufuna akawumbi. Nkwatako 1,500,000 West. Ne mbagulayo ka poloti. Wano mbalo wa Property Masters, kakiri ka 1,300,000. Ne nzimbamu amayumba. Ne mbateerawo ne bu bizinensi. Kijja kukola. Ne nzija ne mbanona wano ne mbatwala eyo. Ne mbateeka eyo bambi ne bawona ennaku eno ebaluma. Kati jjukira obyogero oli mu jjaamu. Oli mu jjaamu emmotoka zeesibye kati ng'ebitaala bita. Ebitaala bwe bita ng'ovulumula mu mmotoka. Toddamu na kubalowoozaako ng'ogenda. Otuuka eyo, minisita akulinze ng'oyingira. Diiru ng'ekutuka. Clean! Bakusayiningira ebipapula byo byonna. Bannange, kontrakiti eno maze n'engifuna. Eriko nno amagoba ga kawumbi. Kaakati bw'ova eyo, osooka kukubira bakyali. Owaaye ggwe. Kintu kyayiseemu, banaye kyayiseemu. Ndowooza oyo gwe tusikane ku club tusooke tujaganye ku lw'ekyo. Ngenda bbalaga mulamu wammwe gwe nafunye. Nga naye girlfriend omukubira. Nga jja nga ka celebration kabaawo. Wamma gwe nga mujaganya. Ekyo kiggwa. Ekiddako oba olina okutuukiriza ebiri mu contract. Ng'obikola bulungi, ng'obitambuza bulungi, nga nabyo biggwa. Kaakati, wabula emyezi ng'esatu ena etaano kontrakiti eggweko, wandyetaazeeyo kontrakiti endala. Ng'otandika okugoba ku kontrakiti endala. Kontrakiti endala ng'egaana. Ng'ekola ki? Ng'egaana. Kati, let's assume nti mu kaseera kano w'okoledde ku eno kontrakiti tebitambudde bulungi n'ofa. Abaana bo, famire yo banaasobola okumanya ku ndagaano eno gye wakola wakati wo ne Katonda wo ku nsonga y'abamasiikini bali?
Kati mwewuunyizza, kati mwewuunya ki? Abaye, ebitutawaanya, ebitubonyaabonya bisibuka mu mitima gyaffe munda. Kubanga Katonda waffe ali mu mitima gyaffe munda. Munda muffe mwayogerera. Ky'ova olaba kugamba wuliriza omutima gwo, gwo gukugamba ki? Kubanga oyo ye mwoyo wo gw'osooka okwogera naye ku nsonga yonna ebeekutambulirako. Tobuusanga maaso biki byoyogera na mutima gwo kubanga kaakati. It is very strange how things happen to us. Mujja kwewuunya mugambe nekyo nakyo kisoboka. Kisoboka bannange. Kyova nabagamba nti mwezuule. Nze nsobola okubayamba okwezuula ne weemanya. Ekyo ky'olowooza tokibuusanga maaso. Tokola ndagaano ne Katonda gw'otolaba. Bwato mumanyi. Tokola ndagaano na mutima gwo n'otozituukiriza. Kubanga ogwo mwoyo gwo. Gwe w'olowooleza nti oli wekka era olowooza wekka. Obeera n'ensinga ekutunuulidde. Ewa Katonda buba bukulaba. So, you should be mindful of what you think. Saaya ebirowoozo eri ekyo ky'olowooza. Y'ensonga lwaki nti ensibuko y'okubeera obulungi kwejja mu birowoozo bibi. Nakunywerera ku ebyo ebirungi bye tuba tufunye. Kaakati ndowooza mulabye ekika ky'endagaano kati ng'eyo. Endagaano eyo ya kyama nnyo nti naawe nannyini kugikola oyinza okuba nga togitegedde nti ogikoze. Naye ng'ate ogikoze. Kyalibadde kirungi bw'ofuna ssente ezo. Tuukiriza. Tuukiriza. Tubifuna nnyo. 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 Wakati ng'ensi etulemeredde, tutandika okwerowoozaamu. Gamba, where did things go wrong? What went wrong? Naye ng'ekyo ky'ekintu ekisobola okusembayo okujja gy'oli kubanga kyali kya munda nnyo wakati wo ne Katonda. So, ezo endagaano bwe zityo zitambula nga ziri untold. Abaana bo tebajja zimanyaako, famire tejja zimanyaako kubanga naawe nnyinizo ozibuusizza amaaso. Endagaano endala zikolebwa nga za lwatu n'ogenda oba wa pasita n'owa obweyamo n'ogenda mu ssabo n'owa obweyamo. Bw'otyo bajjajja nze bwe nnaafuna omulimu guno kontrakiti eno bwe nneeyitamu ngenda bazimbira essabo amatiri bonna era nze nja kuwanga saddaaka buli mwaka nga mbatira ente bakama bange nsaba. Ati nga kontrakiti eyitamu ng'ofuuka bize. Busy with business. Olid. Bakulinda musaba bakulaye bw'otuukiriza tokyalabikako bakubira ku masimu bannange ndi busy. Naye bajjajja mbagambe mbalowoozaako nja kuyitirayo biki biki. So mu ngeri ng'eyo singa oba ovuddewo. Famire tegenda kumanya ku ndagaano ezo naye atamanya nti this is between you nabali. Kiba kitegeeza nti endagaano zirina okusigala nga ziri implemented. Kati bwe kiba nti tewali agenda zituukiriza kaabe musikaawo nga teyazimanyaako. Kiba kitegeeza na buli kiwafuna mu ndagaano ng'ezo kiba kirina okusaanawo. What is my advice? My advice is okusera kigambo kya Luganda ekitegeeza ebintu eby'ekyama ebitakolebwa mu lwatu. Bw'oba oseraasera ne famire yo. Bw'oba oseraasera ne famire yo. Bw'obanga obugagga obufunye mu ngeri eyo, dda waka tuuza abantu bwe bannyonnyole nti bannange, wakati ng'embeera enkutte,
nasanze masikini. Badde mmaze wiki bbiri nga njagala kulaba minisita tukutule endagaano eno nga endagaano egaanye. Naye nasanze masikini. Ne mpulira nga kinkutteko ne ŋŋamba nti endagaano eno bw'eneeyitamu, ŋŋenda kuggyako 1,500,000 ku magoba ag'akawumbi akamu ke ŋŋenda okufuna. Abantu abo bamasiikiini be nasanze mu kitundu ekyo. Mbagulire ka ppoloti e Kakiri, mbazimbiremu ennyumba, mbe nga mbawonye ennaku eyo ey'obunkusa eri gye balimu. Kale bannange, sibayise kubannyonnyola nti oba ŋŋenda kukyusa my mind. Nandikyagadde singa mumpagira, naye njagadde kubategeeza mukimanye. And of course they will be very supportive kubanga this is your family. Ekirungi ekikutuukako nabo kibatuukako, teri atayagala kuyamba. Ebeera mbeera ya butaba na busobozi na mitima mibi egireetera abantu obutayamba bannaabwe. Kale mu ngeri ng'eyo singa oba otuukirizza. Eky'okugamba famire yo ke kabonero akasooka akalaga nti successful kubanga ne bw'oba oyagala kwekubya mizimu oleme kutuukiriza famire ejja kubeerako ekugambe naye ate wagambako otya. Okiraba? Bajja na kuyambako okutuukiriza implying nti ogenda kutuukiriza of which it is your success. Kubanga buli lw'otuukiriza endagaano z'oba okoze n'omutonzi naawe bingi ku ggwe bituukirira by'oba oyagala. Endagaano tuzikola okuva ku eyo gy'olaba eri truthful okutuuka ku ziri ez'ettabbu gye ziri ez'omutawaana omwana n'agenda n'agula kifaalu ng'ayagala kugaggawala n'agenda bayuminati ng'ayagala kugaggawala. Abantu bakoze ebintu bingi mu linnya ly'okugaggawala. Naye nga kituufu kiri nti waali badde owulirako famire eyo n'obaga bannaye naleese amayembe nagajje Busoga, naleese amajinni nagajje Tanzania, amasanamu nagajje Mombasa, nawasizzaayo essanamu. Sijja kubeera mu nnyumba muno, ŋŋenda dduwako ekisenge. Bwe musanga ng'omukazi eyeebikkiridde mu nnyumba muno temwewuunya nti ekiro atambula nga musota, bwe mugulaba temukuba. Guli amagi mu buli nzikiza kugana obannyonnyola tamu ze mwatuuseeko. In that ne bwoba toliiwo, those things can still be fulfilled. Naleese amayembe. Amayembe tugamanyi naddala ga gakifaalu, gatta, gatta ate gatta bantu. So you have to explain to them, obagaye nti bannaye, naleese amayembe gakifaalu gagenda tukolera bugagga. Naye buli luvannyuma lw'ekiseera gaba gaagalayo ku bantu. So nkola bwe nti ne bwe nti ne wabaawo akabenje ne gafuna abantu be gakola. Bino byenjogera nammwe it is reality. Kubanga ffe tuli mu nsonga za buwangwa, we encounter so very many people. Kati bino byonna tuba tubimanyi. Buli agenda n'agula amayembe ne gamulemerera kati nga yeetaaga okugamutaasaako najja gye tuli n'atunyonnyola. Mulidde ne musala amagezi okulaba nga amayembe ago gaddizibwayo gye gaakola ki gye gaava. Kubanga ebiseera ebimu kisoboka okugakyusa ne gava ku mbeera eyo okuba nti gasaba abantu ne gadda ku mbeera esobola okukkiriza ebintu ng'embuzi, enkoko. Naye ng'ekyo kibaawo only and only if nga gabadde tegannatta ku bantu. Naye bwe gaba gatandise okutta abantu kiba kikaluba. Mu ngeri eyo solution ebeera emu ya kugakwata ne tugazzaayo. Of which omuntu ono aba yagaleeta kitaba kyangu iyo okubanga asobola okukikola. Ekyo kiba kyetaagamu ba professionals kati ngaffe ababiruddemu ababimanyi ensibuko abasobola okubikwatako ne tubizzaayo jiba byava. So advice enkulu ebadde nti buli ky'okola nga kya bugagga kinnyonnyole abaana bo.
bw'oba ogenze mu bajjajjaabo, abaana bo batwale mu bajjajjaabo, mubanjuleyo, babaalule, obalageyo, era obannyonnyole nti, bannange baana bange, obugagga buno bwe munaatweyagaliramu nabuggyawo mu bajjajjange. Nzija buli nkomerero y'omwezi oba mu buli mboneka ne nkuma ebyoto ebyo, nina ensumbi yange wali gye nkimiramu amazzi. Like, obalage buli kimu nga bwendi kukikola, nabo babe nga basobola okukikola. And let them participate. That way, ojja kusobola okukuuma obugagga bwo. Naye secrecy ky'ekisumuluzo ekireese embeera eyo. Then, ensonga endala ereese okuba nti abantu baffe obugagga bwabwe ne busaanawo, eri wano mu mikolo gy'obusika. Wano nga twabya ennyimbe, abantu temukyayabya nnyimbe mu nkola entuufu. Abantu tebakyabaggyako nnyimbe, bamulekwa tebakyabaggyako lumbe. So ng'olumbe olwo lwaggyibwanga ku bamulekwa eyo mu bitooke ne lufugikibwa nga lumaze okufulumizibwa mu nju. Naye mwefudde mbu muli bageze, mwasoma, ba corporates, bwe batyo. So, like, twabya lumbe, that daddy, and daddy is gone, sorry. Nga abeshika bajja, nga basulaawo, ne babukyawo, nga bayimbayo ennyimba z'abalongo ez'omukiyita mu luggya, ng'olumbe lufulumye. Just like that. Mulowooza olumbe kintu kyangu? Olumbe mugenda ne mulwemooleramu ne lusigala mu nnyumba. Nga lusigadde kola what it does best, kutta. Nga lusigadde kubatta na kutta buli kimu. Banaye muve mu kwemoola. Bwe kiba nti kwabya lumbe, mulwabye to its fullest. Munoonye abamanyi, mwaddira abamanyi ne mubatuuma ery'obulogo. Abeera ssenga mmwe, abeera jjajja mmwe, lwakuba mumanyi mwe mumutwala nti mulogo. Mumwewala, temumwagala, temumusembeza. So nga y'amanyi, bwe kuba kubaggyako lumbe, kulufulumya mu nnyumba, kikolebwa kitya? She knows, ngamba nti she knows kubanga ebiseera ebisinga baba bakyala. Muve mu bintu by'okwemoola ebyo. Muve mu bintu by'okwemoola. Buli kimu mukikole mu butereevu bwakyo. Bwe baba naayabya olumbe, bwe mubaamu abalongo, bamalirwawo. Bwe mubaamu abaana abaagala okwalulwa, byonna bikolerwawo. Olwo n'olumbe ne lwabizibwa. Okwalula ne kubaawo, okufulumya olumbe ne kubaawo. Abaana ne banaazibwako amaziga, olwo omusika n'alyoka alagibwa ng'azze mu bwabulamu. Ekyo nakibasomesa, ng'azze mu bwabulamu, nga biri byonna ebiti bya walumbe n'ebiti byo byonna byonna bikoze ki? Bivuddewo. Naye kati mussaako omusika n'ajja mu bwabulamu ng'ate n'oli omukulu omulala akyaliwo mu bwa walumbe. Mukimanyi nti egyo emikolo gy'olumbe gikolebwa to an extent nti n'obulwadde buno obubadde buluma omuzimu guno buggyibwawo, ne omuzimu ne gunaazibwako, obulwadde obwo ne buguggyibwako. Kale mu musomo gaffe oguddako tujja kutunuulira. Kikola kitya singa olumbe luba terwabiziddwa bulungi mu mitendera emituufu nga bwe luteekeddwa okubeera? Era nsuubira nti abalina obuzibu mu by'obusika tekigaana, nsobola okuteeka omukomensi oba ne mujja mu inbokisi yaffe nalo balera divine, oba ne mutukubira ku ssimu ne tulaba ensonga ezo zigonjolwa zitya. Kale tuliziganya olundi, mweraba.